Minisitule y'ebyobuwangwa mu gavumenti y'Emmengo okutongoza ekibiina kya National Cultural Development Association mu bufunze NACRADA kiddiridde ettaka okulya ebifo by'obuwangwa mu Buganda okugenda nga bitwalibwa bannakigwanyizi. Omukolo gw'okukitongoza bagukoledde mu mbuga ya Nakule Nansana mu ggombolola ya Mituba 2 awagambibwa okuba nti abantu bagendayo okusaba bye baagala naddala ezadde n'emikisa, era nga mu mbuga eno musangiddwamu abakazi abafuuwa emmindi n'abafumba ebijjulo abeemulugunyizza ku bifo by'obuwangwa ebigenda bitundibwa. Naye obusungu bwe tuyina okutundibwa ettaka lyonna liweddewo lyali ddene nnyo nga likoma kuli ne kulindako, naye abatuuze balitunze balimazeewo. Kaakati nga walitongozeddwa olwaleero emmindi tuzifuuwe kyere. Baleetamu abalokole ne bateekaawo abalokole ne beekola ekintu ne bakuba ebiswa ne basima ebiswa ne bookya. Omukolo gwetabiddwako n'omutongole wa Ssaabasajja Nansana Peter Mukiibi, Oweekitiibwa Ssaababassa Lubiri, abayimbi abakyala abasanyusizza abagenyi nga bayimba ennyimba z'ekinnansi ku bidongo ne bakansala mu disitulikiti y'e Wakiso. Omutongole wa Ssaabasajja avumiridde abantu abagenda batunda ettaka ly'ebyobuwangwa baleme okwerabira emirandira gyabwe. Ebifo bingi ebyobuwangwa bigenze bisaanyeewo bikendedde nga nawano we tuli wennyini era ekifo kikendedde. Omuwandiisi w'ekibiina kino annyonnyodde ebigendererwa byakyo. Ebigendererwa by'ekibiina kino NACRADA mulimu okutondawo ebifo ebyawamu mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga n'ebweru, okulaakulanya, okukuuma, okubangula. Ndi Agnes Bulega ku Lwabukedde TV.